Ladies and gentlemen, wale kwa gati Lutalo. Lutalo. Kasta uya badi ngekuwa mwanyatie koze chagenda kola chi. Abase nendu. Wakila seno silike arama miyo. Muze kwa jako situesi. Mama
munya tochikolo moto uliruna kuna bumeranga moto kukulukutanga masi mwana wako mamirira kokotonyo kekono sasa azima kubyopate nababacho mama sona bimala yobyendaba katumanya topanga wendi kuwa bulichimu obawa chesiba nino obuna kumulimu nzeera kuliwa munye kewateka mukekachi kabalire bwe bambuuza sirika ate obale bwabandi kagabe manyi nkisanko kewateka mukekachi kabalire bwe bambuuza sirika ate obale bwabandi kagabe manyi Amanyi nze Nsuuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okwenjawulo. So olwaleero tuli waneeno nga tuli nkola biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot. So eri wansi eri parking lot eri mu basement. Leero tukoze size y'abantu 5 ng'era erina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera. Waneeno ng'era emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu. Atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230. Enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp. Platinum Wellness Spa offers therapeutic massage services complimentary with sauna and steam bath for your full body cleansing. You can now get a Swedish massage, hot stones, sport massage, aromatherapy, salt ability hot stone therapy, Moroccan bath hammam, jacuzzi, and many more therapeutic massage varieties. We are located along Lukuli Road near Teletubbies Primary School, off Rumala Access, Kongebuziga. Call us on 0708
842-821. Platinum Wellness Spa. Here to take care of you.